Haleluya mukama wa fe bazwe ambala msako nyo mnyelea mukama wa fe Yesu njaga kwebaza mukama kubanga mulonje njaga gulumiza katonda fe kubanga mwesi gwe dyobula mwafe unako lwale lero tuzze maso ga mukama njaga la tuyige ku kanisa msambu ezili mu kitabo kyo kubikuliranga njaga tuyige enu kwe matulabe tuli kalisa chitulabe wetu gwa haleluya kubanga amazima we wawo tuli mu bilonga twagala kumanya twagala kuyimirira twagala kweteekateeka kubanga Bible egamba nti akomawo kuno ne kanisa etaliko balanda lufunyiro so kanisa etaida ku balanda lufunyiro yetya ye badangi uli kanisa ki ndi kanisa ki ebyawandiikibwa kubanga tu omanyi tuludde nnyo nga tulina bye tusaba tukutula tuli eyo tumwenya tuli eyo tunuonya bintu naye nga ate tukyayimiridde katonda watwagala tukyali mu kifo kiri mu yatusinkaniranga Adamu chali mwache fachiri oba wadduse masuga mkama. Anyway, njagalo onegateko tugede mchitabo cha fecho kubikulira esure yo kubili onyorisoka. Hallelujah. Kama mlonji. Baibe gamedi malaika weka nisa ya Ephesus 1 ikanti. Bwati bwayogira mukama oyakwata emunyenye. Oyakwata munyenye omusanvu mumukono gwo gwa jo. Atambulira wakati wetabazo omusanvu ze zabu. Ntimanyi ebikolwa byo n'okufuba kwo n'okugumiikiriza kwo era nga tweyinza kugumiikiriza babi era wabakema abayita bannabbi so nga sibo era wabalaba nga balimba era olina okugumiikiriza era waguma olw'erinnya lyange so tewakoowa naye nina ensonga ku ggwe naye nina ensonga ku ggwe kubanga waleka okwagala okw'olubereberye kale jjukira gye wagwa wenenye okolenga ebikolwa eby'olubereberye haleluya bw'otalikola bw'otyo nzijja gy'oli era ndijjawo ettabaazayo mu kifo kyayo bw'oteri enenya naye kino ky'olina kyolina kubanga okyawa ebikolwa byaba Nikolayat nange binkyawa alina mutu awulira omwoyo kyagamba ekkanisa awangula ndimuwa okulya ku muti ogw'obulamu oguli wakati mu lusuku lwa Katonda haleluya mukama feye yebazibwe atutandise ne church yaba Ephesus obo kitegira nga mukama ajimanyi simanyi oba oli church eyo oba kitegeera oba sojiyita Loveless Church oba kitegeera tutandise ne kanisa nga mukama ayogera ku kanisa bale tutegeere nti ekanisa tubategeeza fe Bible egamba nti emibiri gyaffe yeekalu ya Katonda mwatuula bisebisinga tulunkanira ebizimbe ne Kristo muggwe mwatula kati zigamba kanisa ya musumba obaweginzi njogera ku ggwe Katonda gwe yalokola omuyi omutukuvu atula muggwe wamukkiriza wamwaniriza n'omugamba Kristo jangu otule mu nze era kyova Roma zegamba nti emibiri gyaffe tujuwayo nga saddaaka ennamu tumanyinga ebitundu by'omubiri gyaffe yeekalu ya Katonda so ku kanisa njogera ku ggwe Haleluya. So mukama agamye nti manyi okugumiikiriza kwo, manyi okwagala kwo, manyi byonna by'ogumiikiriza, ate okumanyanga ogumiikiriza, ate okyawa ekibi, era wabakema abeeyita bannabbi, era abalokole bannange mukoze kinene nnyo, banaye muyeze eby'omwoyo, era n'omulimba mumwawula, ogamba musajja gwawo olimbye, enjiri teriiyo. Ako mukama akuwadde tiki. Okugumiikiriza, ng'ogumiikiriza. Ng'ogumiikiriza ekituufu ky'ogumiikiriza ogumiikiriza emyaka 38 okyagumiikiriza oba okitegeera bakuvumye banneiba bakujereze ku Yesu waaliwa ogumiikiriza agambye olw'erinnya lyange ogumiikiriza mulokole ekituufu ogumiikiriza ate n'ekirala okyawa abakola ebibi okyawa ekibi ate n'ekyo mukama akikyawa okyawa ebikolwa bya Nikolayat oba okitegeera bannabbi b'obulimba obikyayira ddala era mukama akuwadde krediti era bannange era tuli ekisente obikyawa era buli w'olaba ng'okipostinga ng'ogamba bannange gundi bukyamu kubanga okyawa oba okitegeera okyawa ekibi n'ababikola so ekyo mukama akikoga agambye nti manyi ebikolwa byo manyi okugumiikirizako era obakema abeeyita abatume n'omanya nti ono nabbi wa bulimba ono si wa bulimba n'ogamba oyo musumba nobyabuulira
bitwala mu kuzikirira siye ye obo chitegera so ne bible gambye nti mukama inesunga kukwe oh mama mukama inesunga kugwe mulokole omulokola amanya abakola obubi omulokola amanya abasumba abenzi omulokola amanya abalimba omanya banabi bobulimba jebali omanya abasumba abe bakakundiga zawe omanya abasiyaga omanya abakola bichi Eya ine songa kugwe. Thank you. Webali byona byenda kubera. Webali kubera moya ya kimemyo uyu. Na ye aine songa kugwe. Mukama aine songa kugwe. Agambye waleko okwagala okuluberebirie. Oyinza okuba osinza, otendereza, osaba, olota, olagula, byonna obikola ne waleko okwagala okuluberebirie. Hallelujah. Waleko okwagala mukama tubanje okwagala okuluberebelye njagala we kube mwakafana nyikatikatikati gwe gwantunulira we wali mu biro byo walokokeramu enyonta omuliro gwaina mutima okwagala kuwaina kuchalira nikati okwagala kuwaina kuchalira nikati Kristo omanyi mu biro byetu wali twakalokoka ngane owuliro yagala owalanire ku Kristo Ngawulira yogera ku Kristo owulira n'obusu owulira nga Kristo owulira osinza ne wevulunga n'okwevulunga naye kati osinza n'otayagala nakukoonako kubanga olugoye lw'oyambadde lweru twayagala kusula na overnight kubanga bannange ekyo oyina okukola naye nga lulinga wakalokoka ng'ogenda ne okyusiza ku church ku makya n'ogenda ku kubanga wayina ennyonta wayina okwagala Nekati, olwebi genda mu maso, wenyami demu, wesita demu, mukwanya wavayo da. Enyota jiwaine yu kusinza katundu, kuweleza kuwaine yu kusinza katunda ye. Kati wakuza ku online, anti musumba huya kune nyako, anti kuwa ya mansita, bako ugira kopu bintu uyagala pasta. Owochi tegira. So, nawe nugamba oti, likoti, nja kubulide njiri ku online. Abaka ngende dotu do. Sengu na mkweleza mkanisa. Baibiga. Angame, jukila nje wagwa. Jukila nje wagwa uwene nye. Baina nye, katunda tubanjo kwa galo kwa suka. Fenda, na enge. Fenda enge vino. Evino yu kwa galo kwa suka obimanyi gwe. Obula kwa gaya kopo kubela anga olota. Ulinyama, bamalaika anga bali nyama dala wewa muka. Olota bamalaika bali nyama dala wewa muka. Mbo chitegira. Katika wula kulugu mshia. Olota wa sezi, olota wa goba, olota. Olota minuto vivi, olota wa fumu. Kumango kwa galo kwa soka. Mkanisa mori, yes, neto chaina kwa gala. Chofona wakati, ofuma bufumi. Ingini ya kemda ya ina speech of discernment. Ofuma bufumi ya kore nsobi guofuma. Olimu kau, olimu kaliso, olimu kau. Wafuka mkwa utoyagala kumbanya, toina jola gata, ni wawedu utoyagala kudayo. Tonga na kufa mbulokole, ovumina mbulokole. Aneto kufamu, oliyawo. Maime tugama ntimu kama atubanja okwagala okwasooka tuddeyo. Otherwise, ajja kujjawo etabaza, chichichi ningami etabaza chitegeza achi. Chise chikuwa nilila, ajja mangu ajja kujja, chikujja kwa atewa chikujja koho. Ogina kusibibwa bali weru suba nange twenenye tukomye tuyayanire ebino bye tuli mu tuyayanire ekisa kyo kwagala okwasuka mugabe mukama njagala kuddayo mu kifo kiri wena kusisinkana nga ndi bubi mu kifo kiri wena labira katonda awo we tuba tulina okusaba tuddeyo mu kifo Wetuddeyo mu kikwagala okwasooka, togenda kukyawa abantu, togenda kuvuma bantu, togenda kusalira abantu misango, obudde togenda kuvuma lango ato onoonya ali yakoze eki. Ogenda kuvuma lango osinza Katonda, ogenda kuvuma lango abantu ogenda kubasaasira, ng'ola abayo nuno ogenda musaasira kubanga tamanyi kyakola. Oba okitegeera, suba naye tuddeyo mu kwagala okwasooka, Mukama akutubanja, atugambye tuwenenye, tujjukire we tuwanga tuwenenye. Oh, mugisa wewe tulio na tuja maso gonga tuwene nya. Kubanga akoma wo. Yesu akoma wa yangana tuwene nye. Tuya ya nile nyonta. Obo chitegira. Gamba ememe yange kuya ya nila. Obo chitegira. Ngempe uo mudungo mutima gwange gunonya. Gunonya Katonda. Obo chitegira.
oh kuli ora omibi ya yeye manje asiri la vida oba chitegera siri la vida oba chitange o chitegera chintu ejo so today otujukira okwagala kulinga katonda yakatuje misiri tuddemu kututambuliremu okukugenda kutuyamba okuyita mu biro ebizibu okimanyi walimu kuwagala okwasooka ne walumu wange nyonta walitofaayo ngo o ennaku ezo ngosiba ngosiba ona busibi zirwa kuba neti oyina ebyokulya naye nga nogamba kankasibe okubanga tewali kyakulya naye nga toli musanyufu naye kati wabivaako wagamba toyina gafa osiba emotoka neepaakinga nejja neekukima omumisiri najja naakukima noddayo n'okomawo n'otendereza oba okitegeera n'oweerezaako abavuma abenzi naawe n'obeerako be bakutte mu bisiraga n'obeerako n'oyomba n'ogamba leero abo bannange mukama tusaasire naye nga gwo kwagalako gondileva kuwayagalira mukama wagikendeeza tuddeyo katonda wetu wamuwagalira nga yakatujja emisiri nga yakatulokola kubanga aleme kujja ttabaaza mu maaso gaffe aleme kujja kisa kiri oba okitegeera omwoyo waleme kutujjako omwoyo we mulinnya lya Yesu mwana katonda omulamu lwaki mukama tabamufera omukisa babaye agalanyo.